abafulubarometa olunaku olwaleero bafulumizza alipoota ekwata ku ndowooza z'abantu eri ebyobufuzi, demokulasiya, okulonda, ebina by'obufuzi awamu n'ebintu ebirala byonna ebigwa mu kkowe eryo ku nsonga ez'enjawulo naddala mu mawanga okuli Uganda, Kenya wamu ne Tanzania. Alipoota eno etongozeddwa eraze nti abantu bangi mu mawanga gano baakuba ebyobufuzi ebimu akanyoola bikya awamu n'okulinnya eddembe ly'obuntu naddala ng'embeera eno eva ku miranyo mbina by'ebyobufuzi. Abantu bye bagamba kati ne bagamba nti enkola eno ey'okugamba nti ebibiina bino nga bisanziganye bibiisanye mu kalu ate ne bijja mu bikonde etutuuse we tukoma. Ng'era essaawa ya leero tugamba nti abantu abagamba nti wabeerewo ebibiina bingi benkanankana n'abo abagamba nti ebibiina ebingi birimu okulwana. Ekintu ekitali kirungi bwe tuba tulowooza nti tugenda mu maaso ng'eggwanga eriri ku musingi gwa demokulasiya. Alipoota eno enokoddeyo nti ebibiina by'ebyobufuzi ensangi zino bitambulidde nnyo ku muyaga ng'ebiseera ebisinga omukulembeze w'ekibiina ky'ebyobufuzi yasalawo ebiseera ebijja eby'omu maaso eby'ekibiina kino. Ne mu rigioni eno tugerageranyiza ensi ssatu, Uganda, Kenya ne Tanzania, nti birabika byonna biringanga nga maama waabwe y'omu. Byonna birina ebizibu by'ebimu nti tulabika tugoberera bakulembeze be tuyita ab'amaanyi mu kifo ky'okugoberera ennono eziri wansi mu bibiina kwebizimbiddwa. Tulabika tugoberera mugendo, tulabika tugoberera sizoni, ne tulema okuddayo okugamba nti ekibiina kyaffe oba ffe kye tukkiriza kisimbiddwa ku misingi gino. Francis Kibirige, omu ku baddukanya ekitongole kino ekya Afrobarometer, ategeezezza ng'abantu abasinga bye baatuukirira bwe baalaga nti okuviira mu mwaka gwa 2005 bazze bajja obwesige mu bakulembeze bye bazze balonda mu bifo eby'enjawulo. Ebibuuzo by'abantu abali ku ground twalaba ekirala nti abantu balina obwesige butono mu abo bye balonze okubakulembera. Abantu batono ddala ebitundu 19 ku buli 10 mu mwaka gwa 2005 be baali bagamba nti memba wa parliament omulonde awuliriza, agezaako kingi nnyo okuwuliriza eri abantu. Essaawa ya leero bali abantu 15 ku buli 10 bokka. Mu mwaka gwa 2005 abantu 40 ku buli bantu 10 na Uganda baali bagamba nti omukulembeze owa wansi ddala eri owa ku local government omulonde akola kingi nnyo, alwana nnyo okuwuliriza abantu bye baagala. Essaawa ya leero bali abantu 25 ku buli 10. Alipoota ya Afrobarometer eno y'emu eraze nti abantu baagala nnyo obukulembeze obw'abantu bwa bulijjo so si obw'amagye, wabula nti ne bannabyabufuzi bazze bajja ebwesige mu kakiiko k'ebyokulonda. Abakwatibwako mu kisaawe ky'ebyokulonda ko n'ebyobufuzi ko ne bannaddiini wansi wa Intelligence Council. Alipoota eno bagyogeddeko bwe bati. Alipoota efulumye mu kiseera kirungi nga tulaba Kenya. Abanansi b'e Kenya tusobola kuba kumala agakola by'oyagala nga batunula. Basituka ne bakugamba by'okola tebabyagala ate oteekwa kubivaako nga bwe tulabye omukulu Ruto n'ava ku report oba finance bill ate n'ayita dialogue. Naye Uganda tulina obunafu. Abantu basigalawo nga boogerera mu buliri, boogerera mu bitanda. Ku nsonga enkulu ezibaddewo wano nga bannababibiina besanze abantu bagamba nti tebabalinaamu bwesige bulungi kubanga bali ku byabwe. Ku nsonga y'abannabyabufuzi abawerako n'abantu okuba n'obwesige obutono mu kakiiko k'ebyokulonda, Dr. Salisimbwa Kayunga, Kamishona okuva mu kakiiko k'ebyokulonda wano mu ggwanga, atangazizza bw'ati. Tugenda kunoonyereza lwaki abamu tebatutrustinga. Tugezeeko okola ku nsonga ezo olw'okuba twagala buli omu abe nga trustinga ebiva mu Electoral Commission. Ronnie Bulegeya, Kuradim TV.